kuyimirira ku mukutu ogwa Uganda Lifestyle. Amannya nze Ssegawa Murishid. Mbaagala nnyo na gye musinziira okubanga mugoberera. Jukira emubende eyo bali bateekawo lockdown oluvannyuma lw'obulwadde bwa Ebola okubalukawo mu bitundu by'ekyegeegwa Kasanda ne Mubende. Kati mu kiseera kinene waliwo abaana babiri abaagenze maaso n'okubanga bafa olw'ekiziyilo. Abatuuze basoose kusattira nga balowooza nti bano abaana bafudde Ebola. Naye oluvannyuma lw'okulaba essigiri nti eri mu nju awe bategeeredde nti bano obulwadde bwa Ebola si bwe babasse okuleka ekiziyilo. Nonno guno ku mulundi gwakubiri nga Mubende saidize eyo awavaayo abaana era abafa ekiziyilo mu bbanga eritali lya wala. Kati abaana bano ababiri kuliko amanyikiddwa nga Ruth Mushimimana kosa ne Joanita Muganda Singa. Nonno babaddewo ne mukulu waabwe amanyikiddwa nga Alice Tumusiime myaka 12. Ku bano abafudde Ruth wa myaka 2 ate Joanita wa myaka 4. Mama waabwe abaddeko n'omulwadde gwe yagenda okujjanjaba bambi nge wakataliwo. Ate taata waabwe ng'akola bwa sekyuliko. Kati wakati awo munnanga abaana baneeno bagenze maaso n'okubanga bayingiza essigiri nga bumanyi nti obudde bubeera bugenda bugenderera nga bugenda kuziba. Abaana bayingiza essigiri ne bagiteeka munda. Kati olw'omukka guli eri ogwali gugivaamu gwe gwagenda maaso n'okubanga gubaleetera ekiziyilo era ekitaabalekedde bulamu. Bino byonna byonna bibaddewo asaidize eyo ekikona mu district ey'e Mubende. Bino byonna byonna bigenze maaso n'okubanga abibeerawo wano landlord amanyikiddwa nga Charles Kakooza agenze maaso n'okubanga alaga nti kino kimukubye wala. Kubanga bano abaana ebbanga lye babaddewo nga babeera ne bazadde baabwe kino kibadde tekitera kubaawo. Naye nga munnange bamanyi abaana abato. Munnange bayinza obutamanya kiddirira. Ne bw'abanga azuukuse nga mu butuufu alaba obulamu bwe buli mu mbeera mbi ayinza obutasobola kuggulawo oluggi. Ayina ddala ekiziyilo ekikusanga nga oli mu tulo. Bwe weebaka bw'oti oba tomanyi biri ku nsi oba tomanyi bigenda mu maaso ku nsi awo nno oyinza okuyitirayo. Oxygen yaggwawo n'obanga tokyayina kyakuzzaako okuleka okussa ogw'enkomero. Kale bibadde bibi nnyo saidi eyo kuba munnange famire emu okufaamu abaana babiri ate ekyo ekintu kibanga si kya ssanyu. Naye nga nammwe abali eyo temulowooza nti sigiri yokka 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 yevaako ekiziyilo. Naddala nammwe abantu abakulu nga temunnabawasa oba nammwe abawasa nga mukozesa nnyo sitoovu ne sitoovu eyo evaako ekikka mwatu wogirabira mu nju eyinza okkuviirako ekiziyiro n'ova mu bulamu bw'ensi. Ekyokubiri omukka oguva ku sitoovu eyo ogumu guba gwa bulabe eri obulamu bwo. So tubeere beegendereza nga tukola ebintu ebimu. Ky'ova olaba nti bwe bazimba ennyumba bateekako obumooli era kati n'enzigi ennaku zino eno ze bateeka mu miryango zibaako ne louvers. Kiregeeza nti omuntu oyo buli wamu waba wayina okubanga mu nnyumba mwasula wayitawo empewo. Kubanga munnange empewo bwe bulamu. Tosobola kumala ddakiika ne we ziba ssatu abamu nga tossa. Tosobola kumala kale n'oba owaniridde eddakiika ttaano nga tossa. Olina okubeerawo ng'ossa n'oyingiza omukka nga bw'ossa n'oyingiza omukka nga bw'ofulumya omukka omulala. So embeera bwetyo bwebadde kibadde kibi nnyo era kibadde kya nnaku nnyo okubanga bambi aba babiri abagenze maaso n'okubanga bafa abaana aba John Alirimana akosane Dativa Mukanwali. Kitalo nnyo, kitalo ddala.